It is the final channel B in the no. Onako rwalero katutandikire wano. Nabye binyuma munsi ya mukama na Eva kawasajja banyuma ye abakazi olwawulira akayimba ka record era butida ne bagamba lindako aba kawasajja banyuma ndowooza ate n'abasajja b'abakazi banyuma n'abasajja b'abakazi banyuma lwaki akuwa akasente tatunulayo kubuuza kakoze ki babeera ku maama weeka naleseza kameza wakozeemu ki ng'eno ba girlfriend oba bakiyambi boe basaba tebaza accountability gwe ezo kameza oberoza ya accountability nakoze kino nenkola nti nengula pampa nenkola bwenti banaye ye girlfriend agamba bugambi baby nero njagala kulya ku nkoko nga nero enkoko asola enkoko ngaayowawo tabuuza nero nkikozeseza bukozesa kulaga nti omusajja temugamba nti bwento bwenkola kubangira siri mufumbo naye baka basajja banyuma nenkugamba nti baka basajja banyuma tebannakwata ngera abasajja babakazi we banyuma nga tebannakwata waliwo akatambi kano kenguddeko ng'omukazi ayagala kusalako nnyindo ya mujawe amujeko obulungi ate kyendabyemu nga mujawe alina okuba yali mukwano gwe n'amugamba tugendeke waagundi tumukuule oba ngendeke waagundi tulye ku ssente alina ku ssente abaala balina omuze ogwo ogw'okuleeta mikwano gyabwe ne banyumya boyfriend wange wagenda out mwe nnaabagulira mukwano gwo akuwerekera bye bino ebyarema ne Namulondo omulaga buli kirungi kyonna Hamza Nero kyasobola okukola nga mukwano gwo gwe n'olowooza mukwano gwo kumba agamba olaba mukwano gwo asobodde okundabirira nga nzizenga mukwano olwo wemusanyusa mwana akola atya definitely abajja kusalayo ate simanyi lwaki abakazi ebiseera ebisinga bakwano baabwe balungi obasinga era ndowooza muwulidde nnyo mu bufumbo woleta mukwano gwo musajja amaliriza atutemu mukwano gwo ensonga eba nyangu gwowe waka oyogeza buyinza kola kino leka kino woti mukwano gwo yaba akanfatinga tya munaye naeda ekiringa nawe omusajja mukazi wo waabanga anyumiza ku mukwano gwo ebizibu byammwe ebiseera bingi amaliriza mukwano gwa muzaddemu naye nero leero teyakoze kino nero leero teyakoze bwati kati wano mukusirisa bas ng'ateekamu n'akayimba ati ndabye ebinyuma mu nsi ya mukama naye baka abasajja banyuma ndi ye kakuwa akatambi kano olabe ekyabaddewo Shinno mario kana kwamba tinatoyina kuzeya ofesa jona kachinde mudachika gwe kubulia. Neji kana kumachane nguyi wano kula kona kugwana. Hola tulole so bacho kwenza okwagwe. Tuzo lusolo. Atete luna ba kan kaptans. Kada la kubane. Henga enza jiko ba. Pa kambe kangi sale sale. Pa kambe. Mala da chepa kambe kana. Pa kambe. Malo musala sala la kaya galani. Gwe. Enya go sola. I'm going to go to the house.
I'm the reason why we're seeing what's on now. I'm the reason. I want my respect. I do. Attend church caller. And on time, it's a beginning. Nedda akamanyiro kamla dia kwa tukateke mmanene abenda kuvuma yaba kwatu pano dimute abenda dia wamina nebe wana ushitege bibi bana nebe wana erabye nzaba sajagala wasabamba abantu bamanyira basajja baba basajja kwa chomula malinze ngaba kasoro kanda kapo kutagala nene binuma bya soko bateka msento ushitege bibi. Nyongera kujukiza nti amaulire gano gakutusibwako Dreamline Pictures 256 bakafulu bokube bifananyi nokwata emikoro ejo mulembe genda yo bakoleko mu bifananyi nokwata emikoro jonna esimu jola bawo ya mukuru Franka jola bakufulaya ya Dreamline Pictures 256 ya mukuru Franka ene ndala jola bakuda final channel e WhatsApp ya da final channel. Luwachi na jitadeko. Waluo dance challenge jenja kara eyaka imba kusagala. Kenteka kuno kufidio nga siwende. Gwezina, aka video kowe onoka sindikanga kalunjo kusingo obulala bwonna. Oja kuba we wangu lidemitualo kumi. Hii, we wangu lidemitualo kumi. Wembe langa babiri musibaganye. Uliomu etano ku Friday, leroro akubini. Esiga dena kusatu. Hii, ngatulonda kwa omuntu. Ya sinzo kola echakabi. Omukuru Mugisha ya chiteka wecho na gamba. Zanero abawagizi tubadize. Bulirwa kutano tugabe mitwalo kumi ku final channel. Mani Mugisha. Katonda kuongere chisima cherere. Ya kuongere. Nena wengulie yu. Ochisobola. Ochisobola na dala no gamba zanero ku final channel. Tukulebu yetu. Era nange bwe njokola nzijukira wano nakola Happy Faces Give a Smile Project abantu abayinjawulo mwavaayo ne muyamba listi yange sigiraba ngenda jikola ke encha listi yange ni waliwo abantu nga bo bayiwa udala omubiri Olivia Nakonde Shanisha Namutebi ani Benny ani awo mulala yayira udala omubiri naye mwe namwayiwa omubiri Roda Aziadi Nwaji, Aziadi, Azida, Nwaji. Iri nye ryo bantereza, niri nemo kutegira wanai. Muna anso nyiwa, urumungu wata ampola. Nekwe mpendo woza yoku story inu. Nande na wachala, temutufuga supidi. Kati, bosala koyo muwale nyindo. Mbungu wakale nyo, gwasala abantu nyindo. Mbela nina kuduka vudu simviro mutemu. Hii! Omanyi abantu basigala bakola ensobi zezimu. Nakusanze ne bawa nge kankukube nkutte. Obo musajja yayenze banaye kamutte. Ebisere ebisinga omalo mutta. Gwobolwani daba agenzi. Okitegeera. Wokuba oli omukazi obo muyirida asidi olwanira musajja ekyo kikolwa kya busiru nnyo ogenda genda luzira. Era omusajja tojja mufuna. N'omusajja ebisere ebisinga amanya nti wakubye omukazi we. Oba girlfriend wa aino gendo musirisa. Olaba wagenda round tu. Bwo musala ke nyindo bajja kusiba mani sirota. Obo kitege. Kwegamba it is a lose lose. Omusajja aba agenze. Muleka agende. Ii, baba agenze muleka agende. Ate waba tagambye nti agenze. Musobola n'okuba ababiri, musobola okuba abasatu, badnaffe. Ate mbalabye mulina mu sharia. Kitegeeza. Ibintu bino bidaika mu amateeka ge dini ya mugamanyi. Bakazi bana. Ya wanna. Aika ngenda foka msiramu. Hakizo nya.
teri yaku nenya ii agezara mama mateka gadini mateka gadini dini ya usiramu echi nduwecho kiruji nyonyo elachi nzo kwa gazizo foko msiramu katonda ulira tisawa ya kusara ee deni nesawe yo kusara basaba nyo sora nyo bintu vya kusaba ebyo olaba yaba katuliche vya sande na vya nema mungerye nyangu ebintu vya kusaba ebyo sibigana naye sibisobola bulungi anyway kankuwa luyimba gombendo woza yo kustore eno bana abachala bakole batia gundi mukulekede waswa alabika sefu waswa asinga ko kunachamba yi waswa alabika watabu wansao olaba bakazi bakulwanira sirabanga yo mukaza nwanira nzoba nabachi nange munwanire ko mugambe oh da faino chano muzuri akaimba kako zinao sindike video kuna namba WhatsApp hiyo jolaba. It is the final channel being there. No, I'm out. Asatula, Gasamasina, Setula, Masetula, Asatula.
Hace tula, se guarda, se tula, más se tula, hace tula.